ebyenda tewerabira ebyenda bya 15 kaboyi wano abalina embwa abalina emmese abalina embwa oyagala kutta mmese oyagala kwisako kaganga bakaterako kaganga n'agamba nti munnange jangu otwale kabuuyi n'eddagala mmese ndiina naye nga wandibadde ng'osekakola ki kutwala kibomba ekibomba weekiri banna yebale nyabo kaise Jekese. Kalema. Ansanyuka okulaba. Kigenda gitya? Gitambula. Njagala ku nyama. Wega nyama. Bannange weebale. Eno ye nyama eya class. Eno ye nyama halal. Tosa kutwala nyama gy'otayagadde. Wojja wano ku bucha yange. Ennyama gy'otutte teyeetittaza. Ennyama gy'otutte si nvundu. Bucha ngiddira ddala mu bucha gundi. Ayi nyama. Lufula. Mulufula genzika ennyama mukama wange. Engeri gy'ogiwujja bw'oti nesanga obulago tekuli. Lufula genzika ennyama njagala okimanye nti eno ennyama ebeera halal. Ebera namu entezaffe ente ukwange kwengula njagala nyama mama chenjogera kwanti nkuwanire nyama munange kale kankomewo njagala nyama bagenze kubeera wano paka myaka 2 kilo mmeka pasatu wesatu oyaga kilo 3 nyama ya mmeka enyama ya mkale empanya kankwenye wewa kale teme nyama oyagala saidi ki kwegamba ojja kusinga ompeku ina etalimu magumba ninaki etalimu magumba sagala magumba mangi kyeraze lwatu kubanga okusinziira ku birimu amalimu go toyinza kulya muli magumba waki mama kasawadde kulya muli magumba ndi kasitoman anti atani aganye babula obonyebonye ejambi eno oba ogitema ogyegendereza bwetunudde bweti iye kati taata ozegula nyama kunjigiriza bwente ati ndabanga empumi egendo gitwaliramu owange taata ekyo nga kimpanvuyeeko naye nenga olina empumi kirengere wetangalidde mu bucha webale taata nomala kusanga ani akugaye nkikoze okungulako ennyama oze kunvuma sakumanyire tozagaze oba toyagala gula genda oze kunsusa kale nompa eze ennyama negwa okasoma mwongeza empumi nawani oyagala kulubiririjagala etalimu magumba kyoba ontemera kwendi yenkolako esente ekyo si kyekikulu omwana azimba enziki empumi mpola ntidde sinagana ddakattabuti ekyo nakyo kikulu lwati naye eyanzala tagitidde ali waleeri siza kulya okumpi ogaye kilo meka mubikwe nange kwata sente nange mukama katonda webadde ngansanyusa okulaba taata jangwe esente jangu yangiwa ngenda badde ngansanyusa okulaba taata njagala okumanya weyongereko wano njagala okumanya oyagala kusiba kaviiri oyagala kaviiri ki oyagala penso oyagala bututwa oyagala wifon yono omukyala wekandula erubunya omusaala oyagala spray ya nviiri oyagala ojjewerere byonna wanyama ombeere omanyi mukigugu omanyiyo mukigugu otunda nyama kati nalina saluuni mukigugu befe abantu bebajjawo ne basawo galiraaya kati yangenda ku bwongo kale mukagenze wawano taata ennyama eno ennyama eyange ebira ddala embalala enteve embalala nga namu sine zino zebasiba emikira waggulu sine nezigazigiza ziti bakirekesekana okusekejera bagenda kuzana ogireetera ku buliri kyenkana ejayebasi negasala iye ekyo ekifunda tusalasa netekawo ne basala ennyama eyange 15 toddangamu oluyinkwasa omutwe nyama ngende banna wangi penyama ngende oyagala kilo meka nagambye nnya wulire obwongo bwo omusajja asabye meka nyabo njala 15 olaba kati ngakwo eyajjewo ajaleka omanyi byanvumye ono alina kyatanvumye nga bwenyina empumi empitiriddeko omusajja asabye kilo 15 nayeerayo sintini sintono kilo ennya ku 15 emitwalo ena kugire ku mitwalo 15 notegere entono gyagamba twala eryamma njagala kugenda bannange bange genda tomanyiga tambulira n'obusente bwo bubuno 15 mukama wange oyagala ki oyagala ku nkoggo oyagala nze nina enkoggo nzekka nina ebbango nina nkusalire oyagadde wulira omugagga omusajja wa staret tannayogerako yadde waki
Escudo. Omusajja w'eskudo. Waki? Ow'eskudo. Eskudo? Omusajja wa Haliya. Tannabayadde okwogerako nti maama Haliya. Ogambe nti ndi wa Haliya. Omusajja wa Hama. Omusajja wa Hama tannabayadde okuvevenga. Owulukuta nga bw'oyagala etali mumanyi. Simanyi talina ggumba. Amanyira. Kiro nnya. Ayina mpome. Mama wayo ono mpango ba. Tovevenga. Omudiza sente zi. Ndageze asagala. Oyina kabeera. Sirina kaveera. Tolina kaveera. Akaveera. Akagwe. Gwe kasajja. Biribu. Genda ali oleetera omugagga akaveera. Wangi mama, wangi. Genda oleetera omugagga akaveera. Saakumanyira. Njagala betale mama ganga. Kiro nnya. Musajja geetema w'oyagala. Weebale musajja munnange. Yage. Wogo. Leta kaveera sebo omanyi we kali. Kati ne kukumba nkuweka nti. Wobo oyagala. Ne wali soose. Genda oleetera omugagga akaveera. Wali soose. Akaveera. Saakumanyira. Bannange. Mukama Katonda vaayo nkenonere. Kiro 15 tavuddemu yadde ekigambo. Tenikemanyo. Mulamu. Kimanyawo wasabeeredde. Nsanze bwe ntyo. Mukama wange nkola kukwe. Ennyama eno engireeta. Bangende. Mama nganda bango agimazeewo wano. Kati kwotwala yaki. Twala ki? Ebyenda. Njawula kyeyagala ekisitayagala. Onoonsonyiwa munnaye. Munnaye nkusonyiye munnaye mugagga. Mugagga akubya ne goli. Gyali mulungi. Bannali ninga yakulaba kwali lubuto. Gwoli olubutali. Wasoma mubi. Noli okolaba. Oba waiswa ine nyama. Zino kilo loza nno ziweze. Ogenze wano. Mwafuna sente. Ate abaddaati. Abaffe bwe tulibye ne sente abaagala ennyama enjuni. Agenda kukolako. Addi nga kaaka akagundi akamazeewo. Okawunzise. Owe mama nyama. Asirika. Kama. Wanyi? Kilo 15 ba. Wolo wafa nyongedde. Ati nze njakuba mugatta. 15. Yuyi bannange neyanza. Njikwatire njikusira ku mumwa njikusira ku bere. Mama. Kati ate nze. Mama nze kuzala. Senga. Ogende wateko nze. Jajja. Jajja nze njalira abe wamwe nina sawo. Takumanyira. Naye ati kakati nze yasoose wano munnange. Kwata wamma. Neera n'abagagga kakiri bwekiti Mukama Dinda. Akaveera. Neda balabembwa. Kilo 5 tolina na kaveera nakakuze kasanvu 5. Kaveera kakasanvu 5. Mama. Neda akakuwadde buwi. Ane yanza nnyo. Okampadde buwi. Akaveera kakuwadde buwi. Ati oba onkolera? Yongera 15. Emitwalo 15. Ate 15 gitya. Ennyama anti kilo 15. Ya mtwalo. Atonyongera mu sente. Okoze otya mama. Mama. Okoze otya. Sikoze ntya. Kilo 15 ne wayi. Anti ze kilo 15 zezo sente. Kasanvu 5. Mbadde ki? Ili kavayo mama. Ebeiti wajiwandika wano. Najiwanda. Leo sanze nji. No gamba kabuyi. Wa 5. Ebyenda 5. Ekibumba gumubiri. Enyama mutwalo. Kiria. Zezo 15. Inchi. Kabuyi. Wati. Oyagala kilo za kabuyi. 10 mmeka. 15. Keka sanvu mmeka. Keka sanvu. Mama. Ogambye ki? Takasenya za mama. Oyi musiru. Waliola entemu okuvako kabuyi. Aweza kilo. Toina jomoja. Kabuyi wa kilo 15 nze ndakugema. Nyama. Mugagga. Wakali omugagga.
Nsanga ogambye omusajja obumpi bwagenda ku bwongo olubuto lwakwetugane mu ntumbwe mukazi watundi nkazana kolera abaana bange omanyi nga otasikira 15 ezakabuyi oyimbanga lyemmaze wano omenye embuuza kyensasula kinguwa mutaddeko tokaaba oyagala kiro mmeka 15 nga zakabuyi mukyusa ngende mugagga jangu nyambe leta sente ani mugagga nze ow'ebiribu maama tojejemba nze kawumyano nonfuulafuula kutongamba ki njina ya bifu manki era kikuze kotoŋŋanira omuyano nonkyusakyusa noteeka n'erimu biki nze ogambye yagambeka 15 zakabuyi nga ze mankuwa enyabo kwe nga nze nkuwa kwompa akasambu emeka ebitaano wazitutte nadda yabadde antegedde mu